Weewaawo kakati waliwo ekibuuzo ekigamba nti waliyo ensawo y'embwa ensowole. Ensawo y'embwa ensowole gyeri oba waliyo eddiba ly'embwa essowole. Akati omwami ono abuuzizza ekibuuzo kino agamba nti yaloose nga bamwoleka oba jjajjaawe ng'amulaga ensowole y'embwa era ng'eddiba eryo limyufu era ng'embwa nnume. Jjajjaawe n'amugamba nti nze gye njagala. Kakati njagala kubagamba bino. Ensawo y'embwa ensowole bukyaŋŋambawo sigikwasanga ku muzzukulu. Era n'omulala ayinza okugamba nti tagikwasanga ku muzzukulu ate ne waba wagamba nti yagikwasako ku muzzukulu. Waliwo amakulu lwaki tubakuutira mugoberera obubaka bwa bajjajjammwe. Teri musawo ali kubuulira byamma bya jjajjaawo n'abimalayo. Ensonga lwaki tubakuutira Lubaale wa Kaco kano bubaka, kugoberera bubaka. Era ng'omuntu anaakukolako omutuufu alina okuba nga bubaka bwa jjajjaawo ekitiibwa. Ebiseera ebisinga mutambula mu basawo, omusawo nakkuba omweso gwokka ne yeetengerera nakuga akola kino. Naye ng'ogenza ogenda ku musawo ng'olina ebintu ebiri ku mutwe, ebintu by'osuze olaba ekiro. Naye nga mubisudde muguluka, musawo nakkuba empiki, nakkuba omweso, naggamba olina akuloga. Kijja kiwa mwe kiriko eddagala, muzimu gukubanja biki, naye ng'ebintu byakugamba tetuganye n'omuzimu kirungi. Naye ng'ate byolaba ku mutwe birala. Musawo naggamba fumbira Lubaale ekijjulo, naye ng'ate ku mutwe walose olina kutwala magi ku ttale. Kale nno ebiseera ebisinga Lubaale wa Kaco kano kugoberera bubaka, kuba Lubaale kuba bubaka kitiibwa. Omulembe guno Lubaale agenda kujjayo buli buziina bwe bw'omanyi, bye mwabanga nabyo, bye mwakozesanga Lubaale wammwe ebyabangamu eby'omunda, abazze basamira bye bataasobola kutuukiriza. Kati nze nnyinza okuba saateekawo eddiba lya mbwa oba nsawo ya mbwa nga mu Lubaale waffe teririimu. Nga ne mu Lubaale w'abali teririimu, ne mu Lubaale w'abali teririimu. Era buli omu kimugamba n'akiwakana. Naye nga jjajjaawo akugamba nti nze lye lyakolanga ensawo yange. Bwe tolabangako abantu b'osanga mu kkubo, oli ng'ayambadde mini, ono ayambadde leegingi, ono ayambadde gomesi, ono ayambadde empale ya jeeni. Oli nakugamba nti nze sisobola kwambala gomesi mu kibuga, siiya nga nnyambala ntya gomesi. Ate oli nakugamba nti nze bwe sambala gomesi siggumira. Oli nakugamba nti sisobola kwambala nkunamyo, oyo gy'ayambadde. Naye ng'ate ye oli agyayambadde agamba gye njagala. N'olwekyo buli kasaka n'engoyaamu. Buli Lubaale obuziina alina engeri gy'abwesiba, abwesiba bubwe. Era buli kasolya, buli nnyumba togenda kukola bifaanana na bya munno. Buli omu bajjajja be balina ebintu bye batambulirangako. Era balina ebintu ebyabeeranga mu Lubaale omwo. Ekisinga byonna kye ki? Ekisinga byonna tuwa obubaka ekitiibwa. Ensawo y'embwa sigikwasangako ku muntu, nze simanyi na bigendamu. Okitegedde? Omanyi amazima gaba mazima, ffe si buli sene ntuzirya. Eriyo abasawo abamu abeekaniikirira nga ye buli kyawulidde agamba nja kukikola, waakiri okulemererwa ayonoona. Amazima gandibadde mazima mu ffe abakulembera abazzukulu bano abatalina kye bamanyi. Ekituufu ensawo y'embwa sina kye ngimanyiiko. Okuggyako jjajjaawo nga zze n'agirambulula. N'agamba nti ensawo yange egenda mu kino, egenda mu ekidde, egenda mu kino, bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti. Awo mba nsobola oggikwasa kubanga obuyinza tubulina obwamuwanga. N'omusawo omulala asobola oggikwasa, n'omulala ne ssenkulu yenna obaani asobola oggikwasa singa ebeera erambulukuse. Ate oyinza okusanga eyo mu nsi muno nga bassenkulu gye bali abamanyi amayitire g'embwa, ensowole y'embwa oba eddiba essowole ery'embwa, nga Lubaale alisabamu ensawo. Okumanya tekuba kw'omu, ate wakula ennume tewakula emu. Oyinza okutambula ffe nga tetuwulyanko ku nsawo eyo, naye ng'ate eriyo bakakeensa baayo nga ye ssenkulu gy'ali eyo agimanyi, bwe bagiwanga, bwe bagikola n'ebintu ebigendamu. Amazima gandibaddewo sikwasangako ku muntu nsawo ya mbwa, ate era mbadde sikiwulirangako ti embwa esobola okukola oba eddiba ly'embwa lisobola okukola ensawo. Mbadde sikiwulirangako era mbadde sikimanyi. Buli omu ayogera ky'amanyi, buli omu ayogera ky'ategeera, buli omu ayogera ky'alinamu obukugu. Era buli omu asobola okuwa amagezi ku ekyo singa abeera akyekakasa. Mbadde sikimanyi, naye ng'ate tukola Lubaale bubaka. Omulembe guno bubaka bwazuukuse. Mulembe guno buli Lubaale ali mu kuggyayo ebyama bye nga bwe byatambulanga.
era omuzzukulu wasooba kati buwakanyizibwa wabula senkulu singa obeera nga tomanyi mayitire g'ekyo kintu olina okufuba ennyo okulabika nga jjajja we yakomye okulosa omuzzukulu ate ayongerezaako ddata omulala oba bwino omulala. Era omuzzukulu ono singa nze mbadde mukolako mu lubiri mbadde siyinza kumutuma ddiba lyambwa kumukolera mu nsawo, mbadde nsobola okumuteeka mu mbeera ze tuyita ez'olusirika oba ze tuyita ez'amasengere. Ne tusaba omukulu eyamugambye nti njagala ensawo yange naye nga ya mu ddiba lyambwa ayongerezeeko eddiba eryo lyatambulanga litya, kubanga tosobola kukola kintu ky'otaamanya. Tetukola kintu kye tutaamanya, tetukola kintu Lubaale ky'atannatusomesaako. Naye ng'ate ebyamagye ebiri mu Lubaale bingi nnyo. Era ono tasobola kukyusa nsawo eyo n'agamba nti ate kankole ya lubugo olw'okuba emimwa gy'abantu gimugambye nti tugimanyi. Oba otegeera okola Lubaale bantu. Jjajja wa kutumye ng'atogamba gundi yaŋŋambye ensawo teriiyo oba musiru, toba mu buyabuya. Tulina okukola ekyo jjajjaffe yennyini ebyamabi engeri gye byatambulanga. N'olwekyo towuliriza abantu nga bakugamba mbu eddiba eryo siriwulirangako sikola ki, siriwulirangako mu Lubaale we. Okitegedde, Lubaale w'omuntu si yeewuwo. Nyiza okugamba nti sigiwulirangako. Lubaale w'omwaffe ate si yeewuwo. Lubaale w'abali bulijjo be tukwasa ebintu si yeewuwo. Lubaale wa njawulo mu bika eby'enjawulo. Ate ng'ennaku zino Lubaale tulina kugoberera bubaka. Kati ate jjajja wakuwadde obubaka ate ng'ogagundi yaŋŋambye ensawo teriiyo oba otegeera. Kale nno twagala okwebaza jjajjaawo kubanga ekyo kyama nnyo. Obadde ojja kutambula bakuwa ensawo eno ya busimba, eno ya lubugo, eno ya lugoye biki, ayongere kukuba. Twebaza jjajjaawo okubeera nti asobola okukubbira ku byama bye engeri gye byatambulangamu. Kale katusuubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.